Alright, abalabi ba Good Girl Radio Station, njagala ate okuba nga mbabuuzaako mikwano gyange muli mutya okusinziira yonna yonna gye muli, okusinziira yonna gye mubeera. Ssanyu jjereere, ssanyu jjereere nga tulina omuntu gwe tubadde tuwuliriza obuwuliriza, naye olunaku olwaleero munange Mukama akitukoledde ne tusobola okuba nga ate tumulaba. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Agenda kuba nga tubuulira amannya ge amatuufu okuva ku Rinah Munnamasaka ffe gwe tumanyi, abeere nga tubuulira amannya g'amatuufu. Naye kyenjagala okugamba mukwano gwange omulabi omulungi, following YouTube channel yange, subscribe and also share, so kyagazisa abantu osobole okuba nga ofuna information ey'enjawulo, entertainment, informing and also some kind of teaching, byonna ebyenjawulo kwebiri. So saagala obe ng'osubwa, saagala nkyesigalize nzeka. Waliwo ebibuuzo bingi bye tugenda okuba nga tumubuuza, ebitonotono byanasobola okuddamu, naye ng'ate nsuubira nti ebisinga agenda kuba ng'abituwa. Owa ono omwana mufumbo? Kubanga waliwo akuba obusimu n'agamba nti ate nze njagala kumutwala. Ng'ovudde ku ekyo, ate atubuulire atuusizza emyaka gyegyo ate obuyimba. Naye byonna byonna bye tugenda okuba nga tufuna wano olw'ekisa kya Katonda, munzikiriza ate tuswitchinge direct gyali tusobole okuba nga tumulaba. Botonyambe tewali, tewali ajja kunyamba Yesu, tewali ajja kunyamba Yesu nga sigwe wegwe ntunulidde, tewali, tewali mulala gwe ntunulidde, zijjako enjegere z'omubi, Mukama ponya nange. Nga bwe mbagambye nti ngenda kuba nga mbatuusaako omwana eyeekoledde erinnya Rinah Munnamasaka olunaku olwaleero, ate era gwe tuli naye njagala okusooka abambuulizeeko mu mbuuza yaffe. Ogitegeera? Aha. Abalabe babuuzeeko. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe bityo. Bannange, Mukama yeebazibwe nnyo. Abawuliriza mwenna, Mukama yeebazibwe. Abakuuma atya Mukama? Nange gyendi, nange ndi bulungi, namwe mwebale kubeerayo. Mubadde mukimanyi nti Rinah, bulijjo okimanyi nti oyagala okubeera ne Kadimpo? Kadimpo okamanyi? Eh, saayagala kubeera, bannange. Kadimpo okamanyi? Kyokka bannange. Eh? Ye nkamanyi. Bulijjo omanyi nti obuyina? Ekyo. Butegeeza ki? Okimanyi obwedda nsuubira ngenda sanga omukazi omunene atambula nga obugalo buli bwe buti. Eh? Kiki ekikulemesa? Naye Mukama, bulijjo obadde omanyi ogenda kusanga omukyala kamunene ati omunene. Omanyi nange baŋŋamba gaali tubadde tumanyi tugenda sanga omukazi omunene omweru ali awo. Kati nange bulijjo byebyo byensuubira. Era nange bulijjo mmanyi oli munene, badde mmanyi ngenda kusanga omukyala omunene. Omunene. Naye ndowooza abatono, ndowooza amaloboozi amanene gabeera nnyo batono oba. Kakati baŋŋambako Joy Masaka munene, simanyi oba wali omulabyeko. Joy? Naawe basooka kuŋŋamba oli munene, era nja kulinda mulabe. Kati Ah. sooka otubuulire, Rinah, ki ekyakusikiriza okuyimba? Okuyimba, kale kuva buto nga kindimu, nga njagala oyimba, nga mpulira nga kyo kindimu. Kati bwe natuuka mu secondary awo nga maze otuula senior four, nenfuna ekirowoozo ekiwandiika music, natandika okuwandiika music bwentyo mpola mpola. Ah, kati ekyokubeera nga mpandiika nakyo nenkiyiga, naye ng'ekyokuyimba kyo buvadde nga mpulira njagala okuyimba. Amannya tunoonya ki? Music omugambye omuleese, tunoonya mannya ki? Amannya Rinah Queen. Rinah Queen. Eh, Queen eya Kwin. Kw, Queen, Queen ni Queen. Queen. Kakati abeeka bagadde okugamba ono mwana waffe nkeesa oluyimba luvuddeyo, mannya ki ge bamanyi? Katugaba bannange Abannamasaka, maama awulidde oluyimba, ffe tumanyi. Namasaka Rina. Diri eryeka liri litya? Eryeka. Eryeka Nankindu. Nani? Nankindu. Nankindu. Mukaseereza nnyo. Mwelito bweliri. Awo lirungiyiza nnyo. Era ddungi. Ddungi eryeri. Erinnya lyo ddungi. Erinnya lyange ddungi. Kati Nankindu. But lirivaayo. Dalivuddeyo. Nga Rina bw'avaayo. Bino okimanyi abasinga bagamba enjogero gyekoza. Okakasa. Bw'otyo okuva mu buto oba wabipiikinga ovubuka? Nesanga bwentyo bwenjogera ate omuntu tasobola kukyusa njogera. Sikisuubira okuggyako mpozi. Gayinza okuba amalala kale ng'abantu b'ensi asobola gayinza okujja ng'amalala n'akyusa enjogera naye. Bwe bityo. Nze bwentyo bwenjogera. Omwana yaŋŋambako omwana agenda tuyingizaamu kawuula oyo olw'omuweereza ekyo kyogerako ki? Oba obasabira batereere badde mu position batereere. Kye nnina okukola kirabika ekyo. Kati otuwaddemu akapera akayimba kaako ofaayo tuwulira Rina ayina emyaka emeka yakatandika olugendo lw'okuyimba ye by the way weerabawa mu myaka 5 egijja. Myaka 5 nsuubira ekintu eky'amaanyi ennyo ekisingako wano kubanga music sigenda mukomya wano nsuubira omwongerayo mu maaso so kati nsuubira ekintu eky'amaanyi. Omulabanga bizinensi oba buweereza? Buweereza si bizinensi. Omulabanga buweereza. Eky'emyaka okidooginze? Eky'emyaka tukireke. Tukireke be bano okyali ku flow. Tuwulireko flow. Doreen. Y'ensonga agitidde ate sigenda mwesibako kambeera ate nga mmuleka. Waliwo akwepikira oba kyemba nkozesa waliwo agamba ye ayagala kuwasa ebigambo ebyo byogerako by the way bangi bagenda kujja gy'oli ate abamu nga balina ssente abamu nga balabika bulungi ogenda kukola otya oba olwedde gwe oyina tebakunoonya bakuleke? Ekyokujja gye ndi ffe Mukama anti Mukama yalina okulaga omuntu yadde bo era babeera bazze naye Mukama yalina okulaga omuntu omutuufu so toyina genda na buli gundi azze okubona azze oli azze wabula obeera olina genda na Mukama omutuufu gw'abeera aleese. Gw'omusaba? Gw'omusaba. Namba gw'omusaba n'omugamba Mukama leeta oba ebyo wabireka. Naye Doreen bannange. Ebyo tebabikubuuzizza. Anti omanyi tulina emyaka gye tutuukamu n'osaba n'ogamba Mukama njagala omuntu bw'ati ndeetera bw'ati Mukama n'akola okwagala kwe. Kituufu. Aliwo akutumira gwe tuwulira n'agamba tumiddeko my wife to be tugende n'ekyo abalala bakuleke. Ayinza okuba ye ng'akyogera n'ate nga Mukama ayogera kirala. So kati mba nnina genda nakya Mukama so si yakyayogera. Mukama tannaba kulaga musajja oyo. Mukama nze tannaba mundagako. Olokoka ddi? Nalokoka. Okulokoka ebyaddala ebya serious ndokoze radio eno ng'etuuse e Masaka ogubadde omwaka ki 2018. Awo we ntandikidde okulokoka ebya serious. Naye nga wali mulokole naye nga tomanyi kugenda buziba kubikulu. Nga simanyi ngo ge mazima era MCF enkozeemu nnyo omulimu. Mukama mulungi. Singa akuyita osumbe eryo eddoboozi linaasobola? Lisobola. Kuba twayogedde ndowooza nze ezaagezaako. Lisobola Doreen towakana. Osobola okubuulira enjiri n'oyimirira n'ogamba Mukama aleluya. Iye, era Mukama aba akigambye oba olina okugenda n'okikola. Gonjebwa nnyo. mpola mpola nnyo. Mukama kyakugambye oba olina okikola maanyi. Muyita wiisi n'omugamba Mukama gyantukole. Najja ne tukola. Mpaayo obugambo bwo wandiyagadde okulekera abalabi ba Good Girl Doreen Tricia n'omuntu analaba ka vidiyo ko mu kiseera kino. Abalabi ba Good Girl Doreen Tricia bebaza okubeera nga mu followinga Good Girl. Nange Rina mbaleetedde obuyimba bwange buwo. Buyimba? Obuyimba buli busatu. So buyimba bulungi, mu bufollowing mubugoberere bujja banyumira era mbasaba obuwagizi bwammwe. Vidiyo gituleetera ddi? Vidiyo essaawa yonna egenda kujja. Ssaawa yonna ejja. Omuntu olwaleero gwenkozeeko munaayo mubejja nnyo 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 eddoboozi bwe lityo, naye ng'ekyenjawulo kyemusanzeeko ndowooza abalala kye batalabye, alina dimpo, olina akazigo. Kamberekereze bwe kulaba ba subscribing ate era bisobole okuba nga mutufollowinga. Mukama banjagalire era bankumire mugire bulungi.